kalungi tubala musizzaako gye mutudde nga mulaba obubaka buno twebaza Mukama Katonda waffe atuyisiza munaku omukaaga natusakusa bbiiki entukuvu nga tuli balamu tugenda kwewombeeka ffenna tufukamire olw'okwebaza. Ayinza byonna ataggwaawo tukwebaza Mukama kubanga atuwa ennaku omukaaga okukoleramu emirimu gyaffe ate ku nnaku olw'omusanvu n'obumula. Tukwebaza Mukama kubanga atuwa ekiwummulo ssabbiiti okuleka egyaffe gyonna ate tudde ku gijjo. Mukama tukwebaza kubanga otuliisizza ate era otunywesezza. Tukwebaza olw'abo bonna abakuŋŋaanye mu kaseera kano ate okuyiga ku kigambo kyo olw'okweteekateeka obwakabaka obugenda okujja. Taata omulungi ataggwaawo mu kaseera kano tukusaba okubeerawo okwo, tusaba oyongere okubeeramu naffe, tusaba olutulungamye emyoyo gyaffe n'emitima gyaffe n'ebigambo byonna ebitugenda okwogera Mukama. Nkyaleero ebeera ensigo ennamu egw'okuttaka ejjimu ate era Mukama ereeta ebibala ebirungi. Bwe tusabye n'okwegayirira okuyita mu nnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amen. Amanya gange bampita Kyeyune Moses. Nange nze Lidia Mirembe. Nakawuka Robina. Enkya ya leero ekyokuyiga kyaffe kiriko omutwe ogugamba nti okusaba. Era nga mu kyokuyiga kya leero twagala tuveewo nga tutegedde tusaba tutya era tusabira ki. Tugenda kukwata ebitabo byaffe ebitukuvu Bayibuli, tugende mu kitabo eky'Abefeso essuula ey'omukaaga olunya olw'ekkumi n'omunaana. Befeso 6:18. Ephesians 6:18. Wagamba nti musabenga buli kiseera mu mwoyo n'okusaba n'okwegayiriranga kwonna, mutunulenga n'okugumiikirizanga nga musabiranga abatukuvu. Musabenga buli kiseera mu mwoyo n'okusabanga okw'okwegayirira n'okusaba n'okwegayiriranga kwonna. Atugamba nti tusabenga buli kiseera mu mwoyo. Bw'atugamba okusaba mu mwoyo, kitegeeza nti nsobola okubeera nga nsirise naye nga ndimukwogera ne Katonda wange. Manyi waliwo embeera y'okuba nti bwe mbeera wano sisaba, Katonda nteekeddwa mmusabira wali eri oba mu kasonda oba wali. Naye bw'atugamba nti tusabe nga buli kiseera mu mwoyo, kitegeeza wonna we mbeera ndi nsobola okwogera ne Katonda wange. Siriiko kifo, talina w'atugambira nti wano tosabirawo. Bwe mmanga nsobola okukikola mu mwoyo, kitegeeza nsobola okukikolera awantu wonna wonna bwe mba nsangiddwa. N'agamba nti Musabenga buli kiseera. Agambye musabenga buli kiseera. Nze nasomako yali Great Controversy. Kyalwali byawandika nti omuntu osobola beera safe yadde newebasaawo emu abatali kusaba newebasaawo emu yokka. So tulina kubanga time yonna tuba twetaaga okusaba buli kaseera okufuna amaanyi okuwangula sitaani. Ate ssebo n'ekintu ekyo eky'okugamba nti mu mwoyo nti bwe mba nga nsabira mwoyo, kitegeeza nina ebintu bingi ebisobola oku byensobola obutalowoozaako mu kiseera ekyo ye nti bwe mba nga ndi mu mwoyo ne Katonda wange obudde bwonna, ebyandize gye ndi, ebirowoozo ebibi biba bigoberwa ebweru kunansonga nti omutima gwange buli kaseera guba n'ekyokulowoozaako ekyo si nessalire nti Katonda mpa, naye guba n'ekyokulowoozaako ekiyamba obulamu bwange obw'omwoyo okugenda mu maaso. Ennyabo ekyawandikibwa ekyo ekisooka okusaba kye kimu ku by'okulwanyisa. Twayigwa ku by'okulwanyisa nga mwambadde kino, nga mwambadde kino, mwambadde eky'omu kifuba, nga mwambadde eky'okumutwe, mwambadde eky'omu bigere. Naye okusaba kye kimu ku by'okulwanyisa. Owanga lwe twakirekayo, kiyinza okuba nga twakikona ku Katonda. Naye okusaba kye kimu ku by'okulwanyisa by'omukristaayo.
ngo musirikale bwatera bya police bwabyonna nagera mbutalo no mukwisa utaina kwera bila kola ki sawa buli kise in fact inga go somo nokta bwote bwali bali kyabuda gambo kisaba mu buli go somo ka oyino kwera nga weba zakato no kwera nga sozo kwera nga chakola ki ngo ja somo ka wali ma babaja maluri nga gami tinga mwega yirira abatuku kibaddewo agambye musabenga buli kiseera mu mwoyo n'okusaba n'okusaba n'okwegayiriranga kwonna mutunulenga n'okugumiikirizanga n'okugumiikiriza nga musabiranga abatukuvu awo nno waliwo embeera eriwo ekyamya oli bwayogera ku kwegayirira oba okusabira abatukuvu abasinga bakitwala nti tusabira abatukuvu abaakola ki abaafa nga tubeegayiririra katonda abasaasira abasonyiwe bye baakola ebyasoba mu maaso ga ebyasoba naye okwegayirira abatukuvu okwegayiririra kitegeeza osabira muganda wo kisoboka okusabira muganda wo nga mulamu kubanga bayibuli egamba nti omuntu bw'afa ebikola ebikola ki ebigenda naye bw'aba afudde ne bw'omusabira tewali kikola ki kikyuka so abatukuvu bwetwegayirira bali tusabira tusabira abo abakyali abaki abalamu batereeze enkolagana yaabwe naki ne katonda ekyeniza okwongerako tulaba ne Kristo yali mwana wa Katonda naye bwe yajja ku nsi mu bintu byonna bye yalinga agenda okukola yalinga atera osaba nga kumpi buli kaseera asaba nga takolaki okufuna amaanyi gyagenda okukola tugenda kweyongerayo tusome mu Basesalonika ekisooka essuula ey'okutaano olunyiri okumi n'omusanvu n'olwekumi n'omunaana Thessalonians 5 chapter 5 verses 17-18 wagamba nti musabenga obutayosa mwebazenga mu kigambo kyonna kubanga ekyo Katonda kyabaagaliza mu Kristo Yesu gye muli musabenga obutayosa awo kituza ku kwotingira mwannyinaffe Ellen White nti teri muntu ali safe yadde eddakiika emu awatali kusaba bw'atugamba nti musabenga obutayosa abooluganda tujjukire nti bwe batugamba okusaba si kusaba mpampa si kusaba mpa si okusaba kuno okw'okukuwa wabula okubeera ne Katonda waffe atugambye nti musabenga obutayosa kuba toyinza kusaba muntu buli kaseera okaseera mpampampampampa wabaawo ekyenjawulo bw'atugamba okusaba obutayosa twegattenga wamu ne Katonda waffe obutayosa awagambye agaseko nga twebaza agambye mu kigambo kyonna kyonna kubanga ekyo Katonda kyabaagaliza mu Kristo Yesu gye muli ensonga eyo buli kyotuukako tulina okukitegeera nti tegabadde simaanyi go ngabalaba nti tuzze wano kumunutivu simaanyi gaffe okubeera nti tusobodde okukola ki okutuuka oba okubeerawo wabula kisa kya Katonda kyokka so mu mbeera eyo tulina okubeera nga twebaza Katonda kinabudde ngamba nti kubeera ng'okusomoka buli kyotuukako buli kigere kyotambula oba olina okwebaza Katonda kubanga tomanya oyinza okusitula ekigere ne weesitala n'ogwa n'okaliraawo so bw'oba ng'otabayizinze n'otambula n'otuuka ebigeno gy'olaga ate n'okomawo onyeku n'omedaana atugambye nti muzikizanga mwoyo nyinza ntya okuzikiza omwoyo nga tusaba temuzikizanga mwoyo kitegeeza bwe mmala eddakiika eri nga sisaba omulabe saani mba muwadde gaapu okuyingirawo yankozesa byayagala nga bwe tugambye wali bwabwe tusoose wali wasooka nti nga tusaba mu mwoyo nti bwe mbanga omwoyo gwange buli kaseera gulina ekyokulowoozaako ekyobwakatonda omulabe saani taba na gaapu ennyingizamu ndowooza ze kitegeeza bwe nzikiza omwoyo mba butereevuye nange ebyokukola tasobola kubeera nga sirina kyakukola anteekeddwa okuba n'ekyokukola kati bwe mbula ekyokukola saani nga yampa ekyokukola
Agaana okuwulira amateeka n'okusaba kwe kwa muzizo. Kitegeeza nti ne bwe nsaba ne nfiira ku vviivi naye nga sikolanga bw'ayagala nkole mba neerimba. Akyusa okutu kwe obutawulira mateeka n'okusaba kwe kwa muzizo. Eno bwetugambye ne King James si bwetyo bwennyonnyola ekigambo ekyo nti akyusa okutu kwe. Kitegeeza nti buli lwe nkyusa okutu kwange obutawulira Katonda ky'agamba ne bwe nsaba ne bwe neegayirira ne bwe nkola ntya bya muzizo Katonda tagenda kuwulira ssaala eyo kubanga nsaba busabi naye ate ne sikola era siri mweteefuteefu kuwulira ate kuddamu kwe eri okusaba kwange. Tugenda kubikkula mu Luka essuula ey'ekkumi n'omunaana. Luka 18 olunyo olusooka. Yesu n'abagerera olugero bwe kibagwanira okusabanga bulijjo obutakoowanga. Ekyondoza kibadde ekiki kyongereza ku lunyiriro tusoose okusoma okusabanga obutakoowa kitugwaniranga okusaba buli kaseera Tugenda kusoma mu ngero 18 ngero 8 onyolo 17 atugamba nti njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Bw'atugamba nti ayagala abo abamwagala naffe ne wetubeera naffe mu bulamu bwaffe obwa bulijjo kikwanguyira nnyo okwagala omuntu akwagala kikwanguyira okwagala Bayibuli etugamba okwagala abataagalika naye mu buntu kyanguyira nnyo omuntu okwagala omuntu wakola ki omuntu amwagala naye tugenda abo abanyiikira okumunoonya bali mulaba Katonda wange munoonya ntya kubanga sijja genda nabigere nga bangambye nti ali gindi kangendeyo mulabi genda egindi gye namulabye anamuwuliddeko ng'ali egindi si kyekyo Katonda wange munoonya ntya okuyita mu kunoonya ebyawandiikibwa kyekyo kyennyini.
okuno mu byawandikibwa n'okusaba yengeri gyennoonyamu mukwano gwange oyo ate mu kumunoonya olw'okuba nti mukwano gwange mwagala naye anjagala ate ne nkwata ebyo byekola ki byayagala tumanye okumpomaizinga ne mikwano gyaffe bino bye tubeera nabo mukwano gwe asobola okukola ekintu nga kya kisiru okiwulira naye olw'okuba nga mukwano gwo n'obikkirira ne weefuulanga n'atakiraba naye nga muli kiyinza n'okuba nga kikulwa noga naye ddala gundi ono lwaki akolanga bw'ati naye olw'okuba nga mukwano gwo oluusi n'osalawo n'osirika kuba toyagala kumunyiiza naye atugambye ayagala abo abamwagala n'abatanyiikira okumunoonya balimulaba tunoonye katonda waffe ng'ekiseera kikyali ng'obudde bukyali misana si kumunoonya mu ŋŋendo kwate tetutambula ŋŋendo omusima tugenda kulama g'egindi tunoonyawo katonda ffe tukiriza nti katonda waffe buli kifo waali naye tumunoonye nga tutereeza enkolagana yaffe wakati naye tubeere kumpi naye enyabu ensonga eyo agamba ti naabo abanyiikira okumunoonya tebagenda okumulaba nga omuntu w'obeera n'akasimu ko nga mukwano gwo tali kumpi naawe tali kumpi wadde ng'ono waffe abeera kumpi naffe kubanga abeera buli ki n'omukubira akasimu alo how are you oli otya kiki gyebale naye ne katonda waffe akasimu tukamukubira okuyita muki mukusaba buli we tusaba tubeeranga abali connected naani tukoneyeyongera okunywera nga tusaba so ekigambo okusaba kintu kikulu nnyo eri obulamu buki obukristaayo naye abantu abamu balina engeri gye balowooza nti omuntu gwosabasaba ennyo katonda omukooya omukooya ate n'ekirala bagamba bamanyira okuga nti bali abasabaasaba ennyo tugamba balaba ngaokusaba kiringa ekyeki ekyekivve naye abaagalwa wali mu befeso waliwo akanyirize tutamazze okagamba nti kubanga ekyo katonda kyakola ki kyatwagaliza twebaze nga buli kigambo kyonna kuba katonda kyakola ki kyatwagaliza so katonda ffe tanyiiga nti oba tubadde tumusabye ennyo omulala nali ntamulambuza olaga nti ngenda kusaba nandi ebiki bye musaba katonda temumukooya nze nneebaza bwebaza bayogera mu ngeri eyomungeri eyokuduuladuula nze kati sikyasaba nneebaza bwebaza si kibi okwebaza naye ate katonda kimusanyusa nnyo okubeera nga alina empuliziganya n'abaki n'abantu be nga nempuliziganya eyo kuyita mukusaba abaagalwa tugenda kugendako mu kitabo kya mwannyinaffe Ellen White ekitabo ekyo kiyitibwa A Call to Stand Apart tugenda kugenda ku mutwe ogw'omusanvu chapter ey'omusanvu egamba nti how to pray twagambye nga tutandika nti tugenda kumanya tusaba tutya na nsonga ki tusaba tugenda kusoma A Call to Stand Apart how to pray ye chapter era ya musanvu nga tugenda kulikkula mu Matayo Matthew 6:5-15 Matayo 6:5-15 And when thou prayest nti wemusabanga nti wemba musaba thou shalt not be as the hypocrite temuyina beranga abanampunsi webakole for they love to pray standing in the synagogue nti baagala okusaba nga bayimiridde mu makuŋŋaaniro and in the corner of the streets ne ku nguudo that they may be seen of men nti abantu basobole okubalaba abantu Verily I say unto you, nti mazima mbagamba nti they have their reward, nti balina empeera yaabwe. Nti bamaze kufuna empeera. But thou when thou prayest, naye nti mwemusabanga, enter into thy closet, jingira mu nyumba yo, and when thou
has shut thy door to ngomazo kugala lujiro pray to thy father which is in secret nsawa chitao alimu chama and thy father which seeth in secret ndi chitao alaba mchama shall reward thee openly ntajia kuwe mpela yo nga mumasa nga. But when you pray, we must use not vain repetitions. Temuda, as the heathen do, for they think that they shall be heard for their much speaking. Be not ye therefore like unto them. For your father knows what things you have need of. Stamu amani even to be a before he asked him to Natemuna Mbo Amai Meta Natemuna and Abim Saba. After this manner, therefore, play in Timungari words. Our Father which art in heaven, allow me thy name. Yeah. Ubanga umigiriza wafu. Ya tu yigirizo kusaba. Sibu wakonu. Na hati wemusaba msabenga nchitamu akola chifu. Chovola bachansonga nyobu uliwo botani po kusoma. Note, no lagani gosaba. No laga authority. Ubanga batata banji. Neba katonda bachi. Banji. Kato inoku okusoka, okugumiza. Omutu gosamu ekitiibwa okimusamu ng'oyimiridde. So bwe tuba nga tusaba Katonda ffe tulina okumusamu ekitiibwa. Y'ensonga lwaki buli lw'ogenda okusaba bwe kiba nga ddala w'oli wali seefu bulungi olina okukkakkanya ku ki. Kyeyavudde atugambe eri nti nno mu mwoyo nti nnyinza okuba ndi mu takisi. Nga sisobola kuvunna naye nga ndi mu kusaba mu mwoyo sitegeeza n'okwatula saatudde olwo nsabira mu mwoyo naye nga bwe waba nga w'oliwo osobola okufukamira kyalibadde kirungi n'ofukamira n'ossaamu Katonda ekitiibwa n'osaba. Tulina enkola empya abooluganda olw'obufunda bw'ekifo buli omu yeewombeekenga bw'ali asseemu Katonda ekitiibwa tusabe. Kati simanyi bw'oŋŋamba nteeka mutaata w'ekitiibwa omutwalire ekikopo kyakyayi nensa neŋŋamba munaye taata nti onoonsonyiwa naawe embeera ogiraba nenkwata ekikopo kyakyayi nenkimusimbula bwe mba sobola nga nyensimbye naye nga tugambye olw'obufunda bw'ekifo oli yaŋŋamba mbu olaba n'enkuba bw'ebeera ng'ebadde etonye ne taata wayinza okulaba ng'ofukamira aa mwana wange tofukamira kati ngeri gy'oddira Katonda kitaffe nannyini byonna eyatonda byonna n'omukompa yalinga n'ekitonde kye laba nsi n'ekyo nga ku kitaawo onowokunsi ofukamira ngaekutaatawonofukamira sisobola kumwesimbako mu Buganda omwana tasobola kwesimba ku mukadde we naye ate Mukama Katonda asinga kitaawo ye n'omuyimirira anti ekifo kifunda mulaba bannange kale wansi waliwo enfuufu bwe mba navudde ewaka nga nazze kusinza kitegeeza neeteeseteese maama wange alina omuze tagwako kupapula mu nsawo era bw'aba ayinamu obuwera bw'atuuka nga baneiba abaweereza kuba akimanyi tuteekeddwa kufukamira nga tusinza kati bw'oba nga bazze ngaoze kusinza zze waka nga weeteeseteese batugamba ebyandika bitugamba kweteekateeka nnaku mukaaga friday luba nnaku lwa kuteekateeka ebyenkya kwata akapapulako oba akatambaalako kateeke mu nsawo yo kubanga toyagala kuddugaza mpaleyo oba ekiteeteeyi kyekirungi wazze oyambadde otonnya teekawo ekintu ekyo akati kawateeseteese mu nsawo yo kubanga wadde weteeketeekeddwa okusinza teekawo ofukamire vunnama weebaze Katonda wo.
tubadde tunyi onsongere Matayo Matayo twabadde ku Kristo ng'omusomesa waffe Matayo sula 26 olungi olwasatu n'omwenda waliwo Yesu ng'atambula olugendo okugenda mu Getsemani n'ebirala naye njagala yaffe olungi olwasatu n'omwenda lwokka Katumwenda agamba nti n'atambulako katono n'avunama n'asaba n'agamba nti ayi kitange oba kiyinzika ekikompe kino kinveeko naye singa nze bwe njagala wabula nga ggwe gw'oyagala Yesu n'omusomesa waffe akoze ki avunama hati olamba omusomesa akusomesa avunama bwe lwaki weesimba omusomesa yaba omukyamu oba ng'ate gwe tuyigirako kitegeeza kati ffe tubeera nga bava ku ki buli lw'oyimirira kuba agambye nti bayimirira mu makuŋŋaaniro abantu babalabi waliwo olugero lw'abaami bano ababiri oli yayimirira mukama nkwebaza kubanga nze siri bwenti ne bwenti naye mubambi ono n'avunama n'atanda okusitula amaaso ge eri eggulu kusaba kwani okwawulirwa ku bombi nkyotumatumaina okugamba kyenyinza okuba nga nfukamidde ngaomutima tegufukamidde so nga ateyinza okugamba nti nze nyimiridde naye ngaomutima ogwange gufukamidde ziri ekindi munda kyekyo kyenfulumya sinza gamba nti nfukamidde nti nyimiridde naye omutima gwange gukoze gutya gufukamidde nze nkiwa singa yeyensonga singa n'okubatiza tekwaliyo kubanga okubatiza olaga kale wabwerakokungulu singa nako tekwaliyo singa twali tusinziira nnyo kuki mutugana kabonero ak'okungulu akalaga nkiza omusizaamu ekiki ekitiibwa eyo yandibadde n'ampisa gye tuli waliwo n'akalala akataddemu nti singa nze bwe njagala wabula nga ggwe gw'okola ki emirundi egisinga wali engeri y'okusaba nga tukomandiigaanye tusaba tutya nga tumulagira oteeka okikola oyina okukikola nga bwe wagamba mu kitabo bwekiti ne bwe kiti nange mukama nzize nga ndagira yayogedde ne kubaddiŋŋana mubigambo nga tekikkirizibwa ayina we yasomye wano akundoza ku lunyiriri olw'ekkumi n'ebbiri mu ssuula ey'omukaaga nti otusonyiwa amabanja gaffe ngaffe bwe tusonyiwa abatwewolako olunyiriri luno lututeerawo condition nze nsooka kusonyiwa ne ndyoka nsonyiibwa ekyokulabirako kisooka kulagibwa ku nze nga nkikoze bwe nkikola nange nja kusonyiibwa bwe mba sisonyiwa lwaki njagala okusonyiibwa mu ngeri ngaffe gye tuba twagala osonyiwa nawe oba olina osonyiwa kati nze nnina kusooka kusonyiwa bwe mmala okukakasa omutima gwange bwe gukakasa ddala gusonyiye nange ngenda kusonyiyibwa ebyange waliwo eŋŋombo nti nze gundi oyo namuvaako namwesonyiwa okwo si kusonyiwa okwesonyiwa si kwe kusonyiwa okwesonyiwa kulinga bw'ona ogamba nti ekintu ndaba kirabe kati naye kiba tekikuvuddeeko ku mutima kubanga okusonyiwa okutuufu nze ekintu ne ku mutima nkinaalizaako ddala nkijjirako ddala oba ttima obange njijjirako ddaddala ku mutima gwange nti ooluganda one bw'abanga zze sikyayina buzibu naye naye waliwo lwobeera ng'olaba nti omuntu wabeera nga ebintu abivaako mangu ng'oba balina kye bamukoze n'abivaako n'addamu n'akwatagana n'owooluganda abalibwanga omusiru ya oyo bw'atyo ne bw'omukola ki era olugira ng'abivaako y'omusiru naye batugambye tusonyiwe ffe bwe tusonyiwe naffe tulyoke tusonyiibwe eyo condition alowensomako wano agamba prayer is the opening of the heart to God as to a friend nti okusaba kubikkula mutima eri katonda nga mukwano mukwano gwo omujjirayo nga bwe ŋŋenda kwewamukola mugamba nti nkubuulire embeera eri bweti ne bweti
Echo nne kigamba Katonda wange. Nga wana yagane mukwano Katonda nawe wa ino kuntegeera. Awo Danieli bwe yamanyanga ekiragiro kiteekeddwako omukono n'addayo mu nnyumba ye n'ayambuka mu kisenge kye ekya waggulu ekyalina amadirisa nga gagguddwawo nga goolekedde Yerusaalemi nga bwe yakolanga edda n'afukamiranga ku mavivi ge emirundi esatu buli lunaku n'asaba ne yeebaza Katonda we. Mpisa nti nga bwe yakolanga edda kitegeeza bifo okuleetebwa mu bunyage yali mpisa ye neyeebaza. Kakati abakristaayo ab'omulembe guno tugamba nti tutambula nga olugero nga tetutambula tulina okubeera nga tufaanana eggulu oba okufaanana Kristo. Mu kufaanana Kristo tulina n'okutwala ebyokulabirako by'abasajja bano Katonda be yeenyumirizamu baDanieli olaba omusajja Danieli ne ku kye yali atuuseeko mukungu kati ffe tuli ba nobody naye Danieli yali mukungu by then nga yalondebwa naye yavunama nga bwe yali empisa ye ekyokumufuula prime minister tekyamugjako kubeera nti tekyamumeza malala yasigala agenda mu maaso n'empisa ye nga bw'aba agenda okusinza Katonda amusaamu ekitiibwa n'afukamira n'akola ki n'asaba naye ffe emirundi egisinga naddala abakyala bw'ayambala olugoye n'esibagomesi ye n'alaba ng'anenya nnyo okufukamira teri kubanga bw'anaafukamira ajja kwonoona ki olugoye lwe ne twerabira nti n'ensimbi ezaagula olugoye olwo kyali kisa kya Katonda kyokka okubeera nga bakola ki wafuna obusobozi okukola ki obulugula naye olugoye n'olusinza n'olusinza okusinga okusinza Katonda ki yakuwa tweyongerayo agamba prayer does not bring God down to us nti okusaba tekuleeta mukama wansi eri ffe but brings us up to him naye kutwetera okuba nga tusembeza yaani kyongera ku nsonga eyo waliwo abantu abamu abasaba nga balowooza nti Katonda alina okukka akole ku byetaago byabwe bamuyita nayo okole ku byetaago byaffe ka weyasa omuliro ka okole kino nedda ffe tulina okusitulibwa kekati emirimu gyakola muggulu agirekere yaani kubanga bw'omusaba ke kitegeeza obanga agamba nti omulimu gw'okutandikira gw'okutandikiramukifo ekisinga obutukuvu vaayo okole ku nsonga zange then kitegeeza bw'avaayo ajja akole ku nsonga ze tewali nsonga lwaki ate abanga agamba tuli omusango teguliyo kubanga eri gyali ekifo ekisinga obutukuvu atangirira bibi byaffe deni bw'omusaba abeeya ke akole ku nsonga zo kitegeeza nti ebisigadde byonna biba tebiriiwo tebiyeko kaawo kadumulemuko katono eno ensonga esooka ekole ki kugamba tubanga abagamba nti Katonda affe tawulira ne bwe tusaba tawulira kumba okuyita mukusaba ffe balina okuyimusibwa okwamuka eri mukama si ye tusabe yakolaki ake ye yakola ogugwe kyovaaba waliwo ekyawandiikibwa kyenerabire ekiri ekigamba kirimu ffe tuwulira nga atatuwulira lwa nsonga nti tukola ki tetumanyi kusaba tusaba bubi kiti owoluganda kiyagambye nti toyinza kuyimirira ku taatawo n'omugambi sebo taata njagala kino naye naaba musanyufu ng'akikuwa nawe tekiba najampisa kwegamba tusaba bubi
kitufate tuwewa. Nesi nga tusaba bulungi ne tusamu katunda pechitiwa, ne tumusaba, nga tumega ila, atine tumuleka, akolengo nga ye kwa ya gala. So singa sewe tukola chitu. Kubanga kawana wabantu, tuwa gala, nebita ina mgasu. So nga niye katunda wapa ina biyakula chitu. Anta temi lundi ya jimbo tuwa tusaba. Ok. Kati nja dete chokula bila kongecha aba wala aba tu. Aba nonya aba bezi. Ayi katonda wange. Nkusaba mpo musajja. Nga alina echapa. Nga yazimba. Aline nyumba emuyengeza aba pangisa. Nga avuge motoka zineziriko sizimanyi manyi. Nga avuge motoka bweti ne bweti. Nga musajja muwanvu. Musajja mulungi. Kwegamba na teka obyo. Na byo na bweyandi etazo musajja we. Afanani. Bwambala nako mekereza. Mukama nkusaba okole okusiba kubwe. Mazoku wa cheneetaga. Mazoku lagira. Njagalanga afanana bwati. Mbwe mbanga mugani nti njagalanga afanana bwati. Katuna nade teka akasajja. Kali mbako salimbi. Nga kampi. Ngenda kukiriza. Kwa mazingami nga bwoya gala. Ngenda kukiriza nti yoyo msajja. Wampade. Ale mazoku teka ubili. Nakiriza kicho ditusaba ni twetera we byaffe twetu tuteka ko bukwakulizo kuchiche twagala ne tumane tulimba limba katonda kitegeza nti mukusaba ko sirina mwete fte kulira kudamu kwa katonda che wagambe ulinti no bwemba nsaba ninano okusaba naye atenga mpuliriza no kuuliriza sisobola kuuliriza kudamu kwa katonda nga mazo kuteka ko condition zinzo omusajja gwenjagala atekedwa kufana na bwati Katsomano, chokula bila kocha yese. When Jesus was upon the earth, in Jesu ya likuunse, he taught his disciples how to send ya igiza, mbuyala girawa, awengizawe, yonkusa. He directed them to present their daily needs before God. Yabala gira, okuleta, ensonga zawe, zawulijia elimu kama. Yabagamba kuzee kuleta zaabulijjo zaabulirunaku echo kitegeeza bulirunaku nteekeddwa okusaba embabu linaku nno okuripootinga ewa mukama wange kitegeeza balina okusaba bulirunaku and to cast all their care upon him no kumuteekako emitana oba bintu byayo byonna hello could depending on you And the assurance, no kakafu, he gave them weyabawa, that their petition should be heard in okusaba kwa awe, kujia kuhu. His assurance also to us, nti okakafu, era buli neri nafe. Nti chiyabaka ma, yabaka kasanti, esara za wazia kola chi, kuhu ya, kati nchuchechimu, nafe. Chiyabaka amba luli, neka akano, achigamba fi, wabaya bagamba kusaba mmere ya aleru. Na ferera tugamba kusaba ya leru. Baba tugamba kwetike emigugu gyaffe tujimutike kujeti kula tujimutike. Baba kye yabagamba. Na fe kya tugamba olwaleero. In fact buli kye yagamba bali. Kyaba tugamba olwaleero. Jesus himself, yes, Christ ekenyini. While he dwelt among men, we yali mu bantu, was often in prayer. Yalinga mu kusaba buli kaseera. Our Savior identified himself with our needs and weakness. And omulokozi waffe yegatta kale yajja naye mu ngeri yaffe mu ngambu nafu waffe n'ebyetwetaaga. In that he became a supplier, nafuka omugabirizi. A petitioner omusabi seeking from his father less supplies of strength. Ng'asaba kitaawe obugabirizi bw'amaanyi that he might come forth blessed for duty and triumph. Ajenga wa'amanga yesibye ku lw'omulimu n'okugezesebwa. Onsaba nti Kristo yalinga asaba buli kaseera naye nga asaba mukama muyambe yesibe ku lw'omulimu gw'agenda okukola n'okugezeseza mu kusaba. Kuba tusaba buli we tusaba mukama katonda atuyamba okuyita mu kugezesebwa ne ku mirimu gye tuba tugenda okukola. Tulama nti Kristo okusaba. Bwagamba wali nti singa kiyinzika ekikompe kino kinveera. Naye nga si bw'oyagala. Singa bw'ayagala. Singa nze bwe njagala wabula nga ggwe bw'oyagala. Yasaba Katonda akole okwagala kwe.
kucho na chiyamanya chiyala genu kuita mumu techali changune yaka kumavivi na saba chimukama ni wabanga tamu jie kwa chikompe atamu wovu humu obusobolo kukulachi obusobolo kuita mwoso mungiri tusanga kukulizisiwa kwa amani inga abantu binje bitutuka kwa olusi bituluma olusi novanga guamu amani na ya tebo saba obaka atembele ndala jofuna obako wotu saa wenja ulu. Kwanga kukuongela ama inoga majoke. Singa abadde Kristo. Mwuchine echiri wolu walero yandi kozechi. Lenu olaba wano wengela yagyam. Ndi hii zawa example in all things. Nchakula wila wako chape. Mwuyo na isu. Wiyo yagyama. He is a brother in our infirmities. Nti waluganda mwukutega na fase. In all points tempted as we are. Ndi mungezo na kime wanga fuetulu. But as the sinless one, nga ye atayo nona, reconciled from evil, recoiled from evil na hava mobovi, he endured struggles and torture of soul, nti yagume kiza, obuta wangu, and torture nokuponya onyezeba, nti yagume kiza okutoba nokuponya onyezeba, munsene yechili, His humanity made prayer a necessity and a privilege. Yagamanti Ubuntu Baletera Esara Okuba Nga Cheta Agisa Atenga China Okolevwa Yaganti Yen Olaba Yenga Ye Mufomu Ye Yalinga Aja Okusawa Teza Yachifula Necessity Mti Cha Waze wagambira nti kiwedde tambula olugendo olwo tojja lutambula physically naye lutambule mu birowoozo lufumiitirizeeko olujja kukitegeera kye yali agendamu naye ate batugambye nti nga ffe bwe yakemebwa nga ffe bwe tukemebwa olwaleero kitegeeza teri kintu kizito teri kintu kisobola kumpangula kubanga naye yakemebwa Ne wembanga ndi muyizi ow'ebyawandiikibwa omulungi. Bwembanga nfaayo okutegeera Katonda nga ky'ayagala. Bwembanga nfaayo okutambula olugendo olukristaayo. Teri kikukema kugenda kujja ku mmege. Yesu kusobola okunyigiriza kusobola n'okutuuna okutwaliramu obulamu bayirawo. Naye ekikulu ekikulu kya byonna nti baba batutte mubiri guno so si omwoyo gwange. Nti omwoyo gwange gubeera gwakulokolebwa. Kitegeeza mba mpangudde okugezesebwa okwo. Kwanga tatu wa chintu chizito kusinga wetu sobola. Yano, osoma na agama. And if the savior of men, olaba omulokozi w'abantu, the son of God, omwana wa Katonda, felt the need of prayer and yawulira mucheta agisoba. How much more should feeble, sinful mortals feel the necessity of fervent, constant prayer and Nti chenkana chitia nti fe awati abono chitweta kisa chenkana chifoku sawolaba ye atayo nona omwana wa Katonda omulokozi yasaba kati fe olaba yalaba nga chitweta kisa woku sawa kati fe ate ayawali wechi olaba ye yalaba nga chitweta kisa woku sawa kati atoro Baganda
Tetero, Yasaba, Yafuka Mirana Saba, we are thinking Oma, Yari, Omchalum Bamitanga Doluka, Doluka, Yagaba, Aga, Nebula, Uyu, Obatabisa. Tibo Yafa, he never carried it, never Yano Kuberanga watching Adamo Ram, never it a petted. By Piraga, he petted what took a much fetcher, Nangira much saying it, Nafuka Mira. Na sabirani tabisa tabisa na kolachi nazuki nazukira so okufuka mira no saba katonda ulira okwega kugamba oba osewansi kugamba wemenye katonda naso okubiranga kolachi ngana ye ateka mu bancho girentia kugamba Mkutuku. Chumu sanyo sa. Ya, nina wa sanyo. Mbwa kero. Mbwa yari mieka alunga asaba. Oloku vero mugumba. Nebi gambo vya lite vya. Vya lite vya tuka. Na hini ya afuka miki. Na yenga. Ngemimwa joka jejenye. Yandi badai imi didanga. Walua verana. Na atambula era. Yesu, ebyo. Sisi yakola. Yavuna mawadenge vigambo byali tebyatuka naye obuzito bwe yali yetuse ku mutima bwonna. Nabufuka. Nacho kola ba eri bwamuuza nti bwayo badde kyatamidde ku matago. Namuga nti sitamidde wabula nfuse ebiri ku ki? Ku mutima. Ku mutima gwange. Bifuse byani. Katonda wange. So, at least we tubanga tusafare example ya Kristo. Kubanga bwetumulaba tumulaba nga Katonda. Katonda omulamba bwavunnamira wansi n'asaba. Abantu abasinga balina engeri gye bagredingamu Katonda. Bwe balaba Yesu ne balaba nga Yesu. Naye ekyamazima Yesu. Katonda mulamba kubanga ebintu byonna byatondebwa kuyita mu ki. Kyatalagira tekyakola kiki kyabaawo. Kyalagira tekyakola kiki kyabaawo. Naye oyo afukamira yavunnama n'akola ki. Nasaba, nune tunafa Buluganda, chiku gwanido kubera ngara kutusamu Katonda kuchitiwa. Kituko la chivye, kubera tetuje, kubera antituwera ganti tutukiri denyo. Na ye, chansonga nyo mkulisa yu yena okusamu Katonda kuchitiwa na abudama na kula chivye. Nasaba. Ude, bula vitanga mkulisa nenga, chuchuwa, sila tulitade kusonga yu kusava. Okusava nga tui miride. Okusava nga tui miride. Tetiri mugundi ya Katonda. Tetikola. Ne mubya buwangwa tetikola. Ne chiba mubya bulinjo. Kale wano mukufunika. Tulaba nti Yesu yagamba abayigiriza be. Nola nkubadde kale tusaba, tugenda tusaba. Ne wabo okusaba nga tokiriza. Bega yagamba. Ndi what? Ya kale agawana laga element ekyetaagisa mu kusaba. Ekyetaagisa mu kusaba. Agamba. What things soever you design, you know, na bemwetaaga. When you pray, nti wemusaba, believe that you receive them. Nti mukize nti mubifunye, and you shall have them. Tiga condition eri wano osoma Marko 10:21. Nti mukusaba tutagamu okukiriza. Nti tukoze ki? Nti tufune betukoze ki? Tusabe. Katina kusaba musabi nga tokiriza tadde ya mukiriza. Kwe mteko uwesige wafe mwoyo kutusaba. Nitukiriza kitila kutusaba. Ya inabio nera agenda kola chi. Kugani. Kugani. Chiba mwecho katono. Nti. Chone chiba chize mba mwete jifu uchani. Zaniwe mba sifunye. Mba mumativu. Kwa nasalia no kukiriza. Nzikiza nti haba akoze. Ngo kusima kutu. Kwa kala kutusima. Kwa mpati wata mpati kutusima. Wano wala ba tula manti. Abooluganda tugenda kuvunama ate twebaze olw'ekyokuyiga ekyo. Omutukuvu ayi Mukama Katonda, tukwebaza nti abadde naffe mu kuyiga kwonna Mukama Katonda, tusaba nti bye tuyize tubiteeka mu nkola. Ogoberera ggwe Mukama Katonda byonna bye tukola, tukkirize Mukama Katonda byonna bye tusaba Mukama Katonda, tukkirize nti obituwadde Mukama Katonda.
tusabira mukama katonda abalada abali eyo naona mukama katonda bajjanjabe abe naffe mubuweereza bonna bonna ne bannaffe yonana gye bali gye baweereza mukama katonda tukkiriza nti tusabe mukama katonda era otuwulidde kutwala kafuna okwegayira mu yeddiini yesu kristo Sometimes it seems of deep.